Kw'Obwakabaka bwa Buganda tusaasidde nnyo ab'ebyomugenzi, mulindamwandu, abaana, abantu abadde akiikirira mu Paalamenti, aba Oya mu North, basaasidde nnyo olw'okufiirwa Kano Charles Okero Engola. Tusaba gavumenti okukola okunoonyereza okusuula ensonga entuufu eyaleetedde omusirikale ono okutta Minisita abadde mukama we. Singa kinaazuulibwa nti ebikolwa eby'omusirikale ono byavudde kukabirirwa lwa stress, kikulu nnyo okulaba nga ekizibu kino kirogerwa eddagala okutangira embeera ey'okuddamu okulabikako mu baweereza